webali kunyumiru byafaayo. Tuzi omumbozi ya feye jiri kwangiri ya Tanzania yanga lirumba government ya Idi Amin. Okuva ku lunaku ejiri ni wali atuka ku frontline. Ekiwayi kya musajja mukulu Museveni ne banne esira basinga kuliteeka mu kubeera nga bali kuluutinga bannayuganda okubongera ku jiri ya bulisobola okubeera nga ligejja. Bano, ekyokubeera nti bo baavangako mabega ku jiri gwangiri ya Tanzania kyabawa omukisa okubeera nga bafuna obudde obuli kuluutinga bannayuganda ssaako n'okubatendeka. Era nga bano esira basooka kuliteeka ku bannayuganda abaali bagenda mu ggwangiri ya Tanzania okunoonya emirimu. Nga bano baali bavudde ebitundu ebya Kigezi ssaako Nankole okugenda mu ggwangiri ya Tanzania okwefunirayo ebyokkola. Bano basobola okubeera nga bakuba enkambi mu kitundu ekyakalagwe ne batandika okubeera nga batendekerayo abantu baabwe. Era nga kigambibwa nti weeks ebbiri ezisooka mwezi ogwa February zagenda okuggwaako nga bawezezza abalwanyi abali mu bisatu. Ate ddyo ejiri eggwanga lya Tanzania eryaliko Eastern Front lyali nalyo lisobodde okubeera nga lisala ensalo ya Uganda nga bava mu kitundu ekyekagera. Ennaku z'omwezi abiri mu lumu January bwe batyo ne basobola okuwamba ekibuga kya Mutukula. Olunaku z'omwezi nga 11 February ekibinja kya Museveni kyali akulembera kyasala ensalo ne kiyingira Uganda nga kiyita ku mulungo feri. Nga bali wamu n'ejiri eggwanga lya Tanzania eryali likubyewo enkambi. Tuwabula okusala kagera tekyali kyangu kubanga olutindo lwali lukubiddwa abasajja ba Idi Amin. Teekako ne feri nga baali bajoonoonye. Bano baali balina obwato bubiri bwokka obwa yingini bwe baali balina okukozesa. Wabula tekyali kyangu kubukozesa olw'amayengo amangi agali ku mugga guno Kagera. Era nga baatwala ekiseera kiwanvu nnyo okusalawo. Era Museveni mu kitabo ky'essongi The Mustard Seed page y'97 yategeeza nti okusala wano tekyali kyangu ng'era amagi ga Idi Amin gaba kubalumba. Talowooza nti wali badde wa lutonda. Ekyokuba nti abaasala wano kwaliko batalioni y'eggwanga lya Tanzania emu yokka ssaako ne kampani ya Fronaseemu. Bano baayawukana ku kampani y'eggwanga lya Tanzania yali erina okubeera ng'erumba ntundu heri okuliraana kikagati. Olwo kampani ya musajja mukulu Museveni ne bagiwa obuvunaanyizibwa bw'okubeera ng'erumba power station eyali esuubirwa okuba nti yeekwesemu basajja ba Idi Amin. Bano mu kulumba bagenda okulira nga waliyo emisinde munda ne basumulula amasasi nga kw'otadde ne RPG. Nti wabula bano buli lwe baakubanga emisinde gyeyongera nga bweyongezi. Bagenda okwekenenya munda nga mbuzi ze zaali zidduka ng'ekifo kyonna kirabika abantu baali bakiddukamu kumpi wiiki nga nnamba. Olunaku olwaddako bano baayongera okubeera nga batambula ku luguudo lwa Kyaka ne batambulako mayiro ze zaawerera ddala. Balina we baatuuka ne baweta ne badda ku mukono ogwa ddyo nga boolekera mu ggombolola Ngalama. Bano baasobola okwegatta ku b'amagye abalala bwe batyo ne boolekera Mabona mu Rukinga Valley mayiro nga 20 ku luguudo lwa Mbalala okudda e Kabale nga bano we baali bateeseteese okuteeka defensive line yaabwe. Mu kaseera ako Brigade y'26 ey'ejjira eggwanga erya Tanzania mwalimu battalions 7 nga kuno kwogatta n'ejjira lya Fronasam. Kyokka ate bo abaali bayise ku sayidi y'e Mutukula, division y'ejjira eggwanga erya Tanzania ey'20 yali emaze okubeera ng'eva mu kitundu ekya Kaboobwa nga bakubye defensive line yaabwe mu kitundu ekya Kabwoko ng'oyolekera Masaka. Ntiwabula ejjira eggwanga erya Tanzania eryali ku ludda lwa musajja mukulu ono Museveni bwe lyatuuka mu valley lya Olukinga baasangawo okusoomoozebwa olw'ejjira eggwanga erya Tanzania eryabalumba. Era ng'ekiwayi ekyali kikulembera Lieutenant Colonel Mayungo omu Tanzania bwabwefuka n'ejjye lya Idi Amin eryali tuvudde mu kitundu kya Fort Portal mu Ishozi. Era ng'ejjye lya Idi Amin lino baali balikazaako Mountains of the Moon. Ebyokulwanyisa bingi nnyo naddala entambula z'amagye g'eggwanga erya Tanzania zaayonooneka olw'okulwanagana okw'amaanyi ejjye lya musajja mukulu Idi Amin lye baateekawo. Wabula ng'era n'ejjye lya Tanzania eryali likulembeddwa Lieutenant Colonel Shimanya nalyo lyafuna okusoomoozebwa okukolerako ddala okuva eri ejjye lya musajja mukulu ono Idi Amin. Era ng'okulwanagana kwagenda okuggwa nga bano bafiiriddwa abalwanyi baabwe 24 mu ambushi y'abasajja ba Idi Amin gye baali baguddemu. Wabula nti ng'ennaku z'omwezi 11 zaagenda okuwera mwezi ogw'okubiri nga bano basobodde okubeera nga baddamu okwerwanako era nga banywedde mu bitundu omuli Kitindo, Mabona ssaako n'Olukinga. Ng'ejjira eggwanga lya Tanzania ligenda mu maaso n'okufufugaza Idi Amin. A'udhu billahi minashaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Nze Haji Kabogoza omusomi weddua ntereza ensonga z'amaka ebyenfuna n'endwadde ezitategeerekeka. Haji Kabogoza omusomi weddua nsinganibwa ekitigoma ku Rejinja. Bw'obanga otuuse ekitigoma mu town ku stage osobola okuba ku namba z'essimu ezo z'olaba zitambula. Gwe wenna ali ewala oyinza okuyita ku mukutu gwaffe ogwa WhatsApp ku layini eyo eya MTN obudde bwonna mbeerako. Ng'ekiri eggwanga lya Tanzania ligenda maaso n'okufufugaza Idi Amin. Eno ye Museveni yali amaze okuba headquarters mu ggombolola ly'e Ngalama ng'era anyuzizza kaweefube we obukwongera okubeera ng'ali ku luti ng'abalwanyi era nga biseera bitono nnyo bwe yayitangako ku front line. Omulundi gumu ono yagenda ku kitundu eky'Amabona n'alinnya olusozi olwa Kagalama Hill okubeera ng'alengera basajja ba Idi Amin gye bali. Ono agenda okulaba nga majiga Idi Amin gali ku lusozi olwa Gayaza Hill nga gye gasinzira okubeera nga gaweereza ebizuka byabwe. Museveni yakubanga n'enkungaana emabega eggye lya Tanzania bwe lyabeera nga liyise ogeza nga mu kitundu ekya Kagalama ng'era abantu baavanga mu bitundu by'enjawulo ogeza nga Nakingera ne bajja okuwulira Museveni bye yayogeranga. Wabula mu weeks bbiri ezaddako embeera yali ya bunkenke eri musajja mukulu ono Museveni ng'ali mu kutya nti eggwanga lya Tanzania lyalisalawo okubeera nga lijja amagye gaali mu kulwana kuno. Mu kaseera ako ekibiina ekigatta amawanga ku lukalu lwa Africa ekya OAU bali mu kaweefube wakubeera nga batabaganya eggwanga lya Tanzania ne Uganda olutalo lusobole okubeera nga luggwa era ng'eggwanga lya Tanzania lyali lyagala omukago guno guvumirira ekikolwa Uganda kyeyakola eky'okulumba ebitundu bya Tanzania era nga kuno Tanzania yagalirako okubeera nga bagikompaseetinga. Ekirala ekiraliikiriza nga musajja mukulu ono Museveni yali asuubira nti akaddeko n'eggye eggwanga lya Tanzania ligenda kukkiriza ekiwayi kya musajja mukulu Milton Obote kigende ku ludda Museveni gy'ali bamulemesa enteekateeka ze. Museveni yategeeza nti ku mulundi gumu Edward Lulangalanga yasindikibwa Obote okubeera ng'agenda alabe Museveni bye yali akola. Ku ludda luli n'Obote yali mweraliikirivu ng'atya nti Museveni ayinza okuteekawo eggye eririmu abalwanyi nga bawesitana bokka. Obote ono yasindika Lulangalanga akyankalanye enteekateeka za Museveni ez'okuwandiika abalwanyi abahiru ssaako n'abahima bokka. Omulundi gumu Museveni ono yasisinkana Lulangalanga ng'azze mu ggombolola ly'e Ngalama n'amubuuza ki ekyali kimuleese wabula Lulangalanga n'amutegeeza nti azze kwogereza abantu ba mu kitundu ekyo basobole okugwamu okutyoka olutalo. Wabula Museveni yamwanukula n'amutegeeza nti ekikyazza kikoze okumala omwezi mulamba n'olw'ensonga eyo obuyambi bwe tebabwetaaga. Museveni bw'amala okugamba musajja mukulu ono Lulangalanga nti tebeetaaga buweereza bwe yamusaba mbu agende bakette balengere eggye lya Idi Amin we liri. Wabula Lulangalanga yategeeza Museveni nti okugulu kwe tekusobola kubeera nga kutuukayo awo Museveni kwe kumuddamu nti n'ogwo bw'aba tagusobola kitegeeza tewali buweereza bwe bonna bwe beetaaga. Bw'atyo Lulangalanga yagenda nga wayitawo ekiseera kitono nnyo ne baddamu ne bamulaba n'emikwano gy'okwalirwa kasiisi n'abalala. Bano bwe batyo baagenda mu kibuga Nairobi eky'eggwanga erya Kenya nti wabula bwe baatuukayo ne batandika okwogera nga Museveni bw'ali mu kutta bahiru okubamalawo. Wabula ye Museveni ebyo byonna yali tabifaako essira yali alyongedde kuliteekamu ku likuluti nga balwanyi balala ng'agamba nti akaddeko n'eggwanga erya Tanzania bwe lisalirawo okubeera ng'ebyokulwana babiwummuza. Ye Museveni agenda bugenzi maaso ne basajja b'okulwanyisa Idi Amin. Akamwenyumwenyu oluvannyuma Museveni yakafuna olw'enteeseganya OIU yalimu okubeera nga tezaavaamu kalungi era olwongera ku 26 Februari bano ne baweebwa ebiragiro eby'okweyongerayo ku lumba mbalala. Ku makya agenda ku 27 bano baasobola okubeera nga bawamba Gayaza Hill okweyongerayo paka Masha. Okweyongerayo paka Masha nga waliwo mayiruzi nga 11 zokka okuva mu kibuga eky'embalala. Bano baawumulamu katono nnyo era obudde obw'ekiro ne batambula nga boolekera Mbalala nga mukadde ake eggye ly'eggwanga lya Tanzania lyali lirina bataliyoni 7 tewabula oluvannyuma zeeyongera ne ziwera 9 nga kw'otadde n'eggye lya Museveni lyali liweza kampani namba. Tewabula mukadde ako Museveni abalwanyi baabaali mu kutendekebwa mu kitundu eky'Engalama baali baweze nga bawera 10 tinaye wabula akaseera gavumenti ya Idi Amin we baagiwambira ngena ku 11 April eggye lya Fronasa lyali likuze nga baliyo 9. Abalwanyi mu Fronasa tebabateeka mu biwayi bya battalions ng'amagye amalala bwe gakola. Bano babateekateekanga mu kye bayita columns era nga buli column yali erinamu abalwanyi abawera 4 nga bano babawa ebyokulwanyisa ebitonotono geza nga AK-47 RPGs ssaako ne landmines.
Irange ntambula bano gibakoze sanga yali yabigere. Unawa mbano bali bali na kolomu za bili mbili. Iranga zonaba azituma manyaga abalwanyi babwe abali bafiridde mu struggle. Omwali mwesiga lwahiru sako na abalala. Ngira wano Museveni yali mugumunga akimanyi nti ajeri nori alina lisobola okulwanyisa amagye ga Idi Amin. Enaku z'omwezi nga biri mu musanvu ogwokubiri, ejjiri ggwanga lya Tanzania liyongerayo okubeera nga liyingira ttawuni y'Embalala. Era obudde bwagenda okukeera ku makyanga bano bagiwambye kubanga tewaliwo okulwana kw'amaanyi olw'okubanga amagye ga Uganda gaali gadduseemu dda olw'ebyokulwanyisa eby'amaanyi ejjiri ggwanga lya Tanzania bye baali nabyo. Bano we baatwalira Mbalala, n'ejje yali liyise mu kitundu ekimutukula lyali limaze okuyingira Masaka.